Abooluganda n'ab'emikwano tubalamusizza nnyo. Amannya nze Jan Nakitende Mukiibi era leero tubaleetedde engero nga bwe zaagerebwa bajjajjaffe. Engero zino nnungi nnyo eri abantu abakulu okwejjukanya era n'abaana abato okuyiga olulimi lwaffe Oluganda nga bakozesa tekinologiya ow'omulembe guno. Noolwekyo muwulirize, ky'otategedde kibuuze omuntu omukulu oba kiteekewo wansi mu comment section ng'ekibuuzo tujja kuddamu. Olugero lwaffe olwokubiri lwa Wamusota ne Wakikere. Awo olwatuuka. Abooluganda ng'otulabira. Nga wabaawo ab'emikwano babiri, Wakikere ne Wamusota. Munnange ababiri bano ng'omukwano gubasaza mu kabu era nga buli kimu bakikola babiri. Okugeza nga bayigga bonna era nga buli omu bw'abaako akalungi k'afunye akagabana ne munne. Munnange ababiri bano baali ba ssemaka era nga balina amaka, abakyala n'abaana. Munnange terwali olwo nga Wamusota afuna ekirowoozo eky'okugendako mu bazadde b'omukuumaka we abandi gwe bandiyise omutokosa nnakabululu oba omukyala. Wamusota olwafuna ekirowoozo ng'akiyitiramu munywanyi we Wakikere era naye nga kimusanyusa era nga yeeyama okumuwerekerako. Munnange nga bw'omanyi nti lw'olaga omulungi terulwa, ng'olunaku lutuuka era Wakikere yasula wa Wamusota basobole okwessa mu ddene ng'obudde tebunnakaalaamuka oba gamba ng'obudde bukyali ku makya. Era baabukeereza nkokola nga beebagala ebitereke omwali ebyessava n'ebintu ebikalu nfaafa nga boolekera oba nga balumba ku buko. Era essaawa zigenda okutuuka mu kalasamayanzi nga bataka ku kyalo gye bazaala mukyala wa Wamusota ng'abazadde bakuba enduulu Wululululu nga tusanyuse okubalaba nga bwe bagamba ab'oku mirirwano nti temudduukirira enduulu za ssanyu. Olw'okuba Wamusota yali alaze olunaku lw'anaakyala, baasanga ebyokulya babategekedde nkumu ddala era ow'enjogera embi abiyita ttomooni era ng'evvumbe n'eddekende bibuutikidde ekyalo. Baanyumyanga buli omu alinda ssupu. Waayita akaseera katono nga basoosootola byakulya era ng'enkola bwe mugimanyi abako batuuzibwa ku lujjuliro lwabwe nga kuliko oluvuutu, ekipooli, enva endiirwa, empombo, ye nnyumye ki ndeke ki? Naye emberebezi oba obuzibu we bwajjira, abazadde ba mukyala wa Wamusota olw'okuba tebalina mikono na ngalo nga tebalina kataasa ka kunaaba ngalo ate nga Wakikere atambuza ngalo ze. Kati Wamusota n'amugamba nti, Ssebo munywanyi, tokwata mu mmere na ngalo zikutte mu ddongo. Nanti enkuba yali efuudembyemu. Munnange Wakikere ng'agenda mu kadiba akaali okumpi okunaaba engalo naye nga mu kutambula okudda ku lujjuliro ng'engalo ate zibunye ettaka ate nga Wamusota alina kusooka kuzikebera. Jjukira ng'awo wonna ye Wamusota ali mu kusolobeza na kwekatankira byassava. Munnange Wakikere obudde bwonna yabumala anaaba mu ngalo. Ppaka emmere lwe yaggwaawo ng'agikonze lusu oba yakoma kugiwunyiriza. Baagenda okusiibula nga Wamusota abwegedde olubuto lugira mwabika, ate nga ye Wakikere olubuto lumuli ku mugongo nga lwa malembo oba gwe wandiyise wambwa. Bwe baddayo ewaabwe, Wakikere ng'ayiiya engeri ya kwesasuzaamu Wamusota. Munnange terwali olwo nga ne Wakikere ategeka kukyalira bazadde ba mukazi we, era naye ng'asaba nfanfe we amuwerekereko mu bakadde abatwalire ku birabo n'okubakubako eky'omulubaale. Era olunaku bwe lwatuuka, baalukeereza Nawankya ne bessa mu ddemeezi. Era bwe baatuuka ku buko, baasanga okwetala n'entujjo ezibalindiridde zikutte ejjembe. Nanti oguggwa teguba muka. Naye abazadde ba mukyala Wakikere baaleebya abazadde ba mukyala Wamusota mu ntegeka. Munnange siikulwiseeyo. Okugabula bwe kwatuuka, jjukira Wakikere yalina ekkonda ku Wamusota olw'okumulyako emmere olwayita. Nga Wakikere agamba Wamusota nti, munnange wano tetulya nga tugalamidde, olina kutuula bulungi. Jjukira Wamusota talina butuuliro oba kye wandiyise akabina. Siikulwiseeyo. Wamusota ebyessava byaggwawo ng'agezaako okutuula ku kawuuwo ke ekitaasoboka. Kati munnange we nasiibulira nga Wakikere abuliddwa ensonga ey'okuwa Wamusota lwaki amuliddeko emmere. Era baba badda ewaabwe, Wamusota olw'obusungu obungi ate n'enjala eyali emumeketa, n'asalawo alye Wakikere. Era okuva olwo omukwano wakati w'abazzukulu ba Wakikere ne Wamusota ne gubafa. Era ky'ova olaba omusota buli lwe gusanga ekikere gukirya buli. Nange awo we nalabira. Weebale nnyo, weebale nnyo, kale n'olulala okola nga bw'otyo, genda weebake n'omuto gubikke n'akanyebwa kaako tokalya nga kookya kajja kwokya omumiro. Kaakati omulabi waffe omulungi, mu lugero luno ofunyemu ki? Ky'oyizeemu kiwandiikewo wansi mu comments oba n'ebibuuzo byonna by'olina ku lugero luno. Ate lindirira olugero lwaffe oluddako olwa Wanvubu ne Nanvubu. Nsigadde nze Jan Nakitende Mukiibi, omuzzukulu wa Ndugwa.